Awo olwatuuka ne wabaawo omusajja nga munene. Tuula tufume enfumo mu programu Nnyumirwa Olulimi lwo. Awo olwatuuka omusajja ayitibwa Nende yalina bakazibe wabandaba 2 naye nga bonna bagumba. Munnange olwali olwo baabwe ng'abagamba nti alizaala omwana ow'obulenzi ndimuwa ente yange ennene Kalibugondo. Munnange abakazi bonna ne basala amagezi ne bagenda ew'omulubaale ne beeraguza. Munnange nga bafa ente gye bayita Kalibugondo. Munnange ennaku waayita mbale nga baba embuto. Naye bagenda ku mulubaale ne beeraguza. Eyasooka okuzaala yazaala balongo. Yazaala Nakato ne Waswa. Kakati n'akwata Nakato amukweke mu ssanja n'atwalako Omulenzi anti nga Kalibugondo emuli bubi. Omanyi okwatako omwana omuwala n'amukweka n'atwalako Omulenzi. Kati omukazi omu omukadde yali ayita n'azuula omwana nga bambi akaana kali omwo mu bisanja kakaba. Omukazi yakasudde n'atwalako omwoli Waswa. Munnange omukazi omukadde ng'atwala mwana n'amwola. Yatwala omwana n'amwola munnange. Kati abakazi abalala bonna bazaala nkongolo. Era Nende n'abafuumuula lutali luno. Genda Kyagala ne yanzaalidde omulungi. Omwana omulenzi bwe yakula n'alaba omuwala eyasuulibwa mu lusuku. Kati eyali ew'omukadde nga mulungi, ng'omuwala mulungi. N'amugamba lunye nti akawala akali ew'omukadde Nende kendi wasa. Agamba kitaawe. Munnange lwali lumu akawala ne kawulira. Abantu bangi baali bali awo nga ne Nende waali ne kayimba. Waswa, ng'olimba Waswa, twadde babiri nga balongo Waswa, mama nandeka mu bitooke Waswa, nagoberera ente ya ssebo Kalibugondo n'embuzi yaako walubiri. Akawala ne kayimba. Munnange Nende bwe yawulira ebyo ne yeewuunya. Akawala ne kaddamu ne kayimba. Waswa, ng'olimba Waswa, twadde babiri era balongo Waswa, mama nandeka mu kitooke Waswa, nagoberera ente ya ssebo Kalibugondo n'embuzi yaako walubiri. Akawala ne kayimba. Naye nga taata Nende tabitegeera. Olwo bazze munnange bazze okuwasa omuwala. Kati omukadde kyeyava nnyonnyola byonna ebifa ku mwana oyo. Olwo Nende n'anunula omwana we oli omukazi gwe yasuula. Munnange nange awo nga nkulabira. Awo olwatuuka ne wabaawo omusajja nga munene. Tuula tufume enfumo mu programu Nnyumirwa Olulimi lwo.